Musajja yagambye sema nengene amadega nasaga ayagala yage ne maso nobula mubwe ayagala mujja komadi tikasuku gwe tujja kutegeeza murufula jojoga kubira bifana ngabaga wanise nagente nagembuzi ebyo omugaga donasa sibirunyi kati nono ayagala kubanga yetta oluvanyuma lwokuteberezebwa okubera mu musango omunene nnyo agenda okubanga nkubulira amaaso kati nono yadduse mugwanga eranga akatambi anga wogeza ko kubanga olaba yalabiddwako ngagala kubanga ajjawo obulamu kati nno yakabasanyambu omwana w'omugaga eranga omugaga ono atenga wa maje yagamye nti ajja kumuteeka ebyasi bibiri akubide oba ku nsigo nga bwenza okubanga gubira kati nno ajja kusabira awo wenyini bidino jimpereka like kati bwino afulumye alaga nti omugaga donasa mu bbanga erise yakwata omwana ayali tannaba kubanga yetuuka n'agenda okuba nti yamutwala mu bikolwa obolyawo ebya sitaani ate kosa okumunywesa akayaga kigambibwa donasa ono isawe ne wetogera ye mugwanga ataliimu oluvanyuma lw'okufuna essimu ezimutiisatiisa n'okumulagako nti ono omugagga asobola kuddala kubanga obulamu bwe abugirawo ddala olw'ekyo kye yatuusa ku mwana we olowooza ki nja kulekera buno bakakati nno mu odyo eno gye ngenda okubanga nkuwuliza donasa tuwamufunye ku lukomo lw'essimu era byonna byonna n'abisambajja omusango oguli bwe guti olubaga mujjako nebaga nti kasuku taata tewali wayinza mukakanya obusungu obuli ku musango tino nga sinaba kubanga nkuwulira misango ki gye yakoze wano Kampala mulimu n'okukusa abantu n'okutunda abawala kati nno nja kusaba video eno gimpereka like subscribing abantu bangi nno abaze mu inbox nga ba victim wabula ngayo omugagga wetogera ebyo byesi bulungi kati nno donasa ate avunaanibwa ogwa aggravated trafficking of a person and sexual exploitation kati nno ye mubigambo bye agamba nti egyo ye musango atagimanyiko bw'ati bw'agamba nzije nkunyonyole okusinziira ku ripoti ya poliisi kubide ko rensonge ziri mukutambuzibwa wano na waliwo ebitambuzibwa mbu waliwo abachala babiri nga ba mikwano mwagenda ne muchakala bwe mwana bwe mama lokuchakala no bavuga no batwala mukafaka mwake njawulo ekamwocha erango muchalo ono ebigambo byayogera alaga nti waliwo ensonge zimwe za mukulebwa ko yeza atayagala ensonge ezo wazi deko oba wozimanyika mitwe na amaguru kazi bulikeko na ye tengeza koko okugamba abaliyo kwa bawulidde yes sir nti si ntuufu lwa nsonga nti wabawo ensonga omuntu ayina oyinza okuba n'ekigendererwa so ffe position zetubeeramu tubeera target for anything you understand but I am a very responsible person nawulidde ebintu byayogeddwa nga sisobola nabiyita mukama wakangeze ng'omuntu n'obuvunaanyizibwa gwennina Nasa nduhukire okuva eri Saidi Zembala jazalibwa oba muyite Donasa omugaga w'omukibuga ono avunaanibwa emisango gy'okubanga akokusa abakyala abawala n'abanga abatunda eri abagaga era nga abatunda mu mbeera ey'okubanga abagaga basobola okubanga beesanyusa mu mbeera eyo kati nono okusinziira ku poliisi y'ekira ono yaloopebwa omukyala omu gwe yakokosa okuva mu bbaala ekololo n'abanga obolyawo mutwala na mutunda mubagaga kamocha saidi zeyo kamocha wagule yo apa kamocha abamanyi kamocha tuinza okubanga tukwataganira ddala kati nno awunaku lumu abagenda mu bbaala wali ekololo abakyala ab'enjawulo mumanyi abagaga b'omu Kampala bano kye bakola nti bw'abaaguze ebbiya oba bw'abaaguze ebyokunywa abayagala tuleko ne bubebi obulungi kati abukyala abakyala bajja ne beetega abamu b'abaana ba campus nga baagala okubanga oboolyawo beesanyusa mu kiro asobwa ati omugaga donasa akirekodi omu yayita n'abanga omukyalo ono yaloopye ku poliisi y'ekira n'abanga naye amutwala mweyembeera era bamala omunywesaamu kamu bubiri busatu n'amugamba nti katugende ffenna kati mu kugenda awe waava obuzibu omukyala agenda okulaba omugaga yali amanyi amutwala wuwe eno kugaba roodi agenda okujjukira ng'ate amututeka mwokya ng'amukubisizza ebyokunywa oboolyawo bwe baatukamba omu mmotoka okusinziira ku mukyala
yasola okubanti omugaga amuteramu akokunyo akalala akasaswa kubanga tegira agendo kuda motegira ngali kamocha ngali nabantu bata tegira ngo omugaga tamula bakukatino kino ambu agenza chikola abawala abenza ulo irabwe togera ye ali on the runway okulabanga oboli yao asobola okubanga ataso obula omugaga donasa bino byebigambo byehenga ayongera okunyonyola nti ye bino byonna bagala kubanga bamusibako omutwe na maguru talina musajja watu akyamanyi katino mpa endowooza yo ku bintu bino omugaga donasa ebintu bino bikyaliyo madde mze miraba no mu firimu yatubiwulira na bulizi donasa yandibanga okuluno ataluwona. I cannot do something like that. Abola so, bobamanyi. Abola sibamanyi. Na uri debulizi mungambo na ye. Nzenga gambye nti if there is a case, of course it will end. Kubati waliwo there's always no smoke without fire. But anyway, if they are ready to represent themselves with the evidence to support whatever they are saying. Then there is no problem. Then the chancellor of Uganda, whatever we begin the war, Uganda, the Chisoka, Buchibanga Chitufu, Pujakutegi, Ramumbuga Zamateka. What were Uganda and Tengeri Jemurina sent Omugaga Tasigi Wamusango, Eranti, Nengeri Joga Demu Eraganti, never van a rope at Wacha, but Japuko Rison, when I make a sent a Ati mulimu abantu abagamba bwe batwe ngeri gyolina sente bone bwe banawaba kwegamba twali kijja kukolebwako ensonga ezo kwegamba ntufu oba kugwe ekitufu kiri nti ebintu ebyo boogera bijweteke ndisina bumanyirivu mukebera abantu boogerwa bitufu oba si bitufu ate nze abantu babyogedde tebinkwatako naye nze kiba kinkwatako oli bwe abanga ninako ensonga nze nsuubira nti amateeka gaba gayina okuprevailing. Kati nno wetwogerera donasa wetwogera poliisi ekunoonya ogenda kukola otya ogenda kwewaayo oba nze ni muntu ayina location era ni muntu amanyikiddwa wano era nze bwe ndi waka naaba neetaaza asobola okunsanga ewaka. Naye ate poliisi egamba nti bagezezzaako okunoonya tebakulabako kati oliira ku nsiko kiraga nti oli mu hide and seek tolabikako olw'ensonga watidde emisango gye baakutaddeko. Kati bwe mbanga neekwese biwandinfunye. Nange simanyi nze munange nze nkujje ku ssimu leka kuba bwe waba blockings. Nabo banfuna naye nze ndi waka eyawe naye nga kyemmanyi nti Uganda era n'amateeka embugeza amateeka okushala kama okyomanyiwaawo mu kifo ekyo kye baayogeddeku waliwo kigenzeko yoyina w'amaka kama okya nze simanyire era kama okya njiwulidde kuva wuwo era nze sibeerangako ekama okya togendangawo ku apartiment yonayo n'ekama okyawo ekiro n'omuwala yenna oliwa poliisi webaawo obadde obuuza ngezaako okukakasa bye tuwulidde kuba poliisi byeyogedde kati tugezaako okukakasa nti oba ddala kamwokya tomanyiiyo kuba kati webuuza lwaki abaana bajje wakamwokya mu bifo byonna ebisinga ojja kubijja ku poliisi naye ng'oli bulungi ssebo taata siri bulungi kiki ekiganyi kubanga kati nze njogedde naawe nze mukwogera kwange nze ndaba ndi mulamu era njogedde naawe ne nkuddamu ebibuuzo byo kiba kitegeeza ndi bulungi ngate donasa katukwerekereze katulinde ebinava ku poliisi oba bana kusisinkana oba nedda ewe ndi waka wano bajja kundaba yewa kale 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 ya bulungi Handa uzo chuhuli de sandu. Baga mba tosa langa gako wala nga toko la chii. Gata uli za guwa kalenzi. Doni nasa. Mbwena mwena muwala ya geze Europa. Katuwa wa mwefana anjiriza yomukuru wa gambia tabo manyi.